abatuuze bandi badde bayambibwa gavumenti bawa omusolo ekitaakolebwa eno y'entiko y'obulagajjafu eri buli kitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku mbeera eno amataba gandize okufa kwandibadde tukuli ku level ya waggulu nga gye tusanze ekifaananyi ekyekitongole nga poliisi ekyandibadde kiteeka emisanvu mu kkubo abantu ne batajja kusala kkubo nga amazzi mangi bagalaba mangi ne baleka emmotoka ne ziyitawo twebuuza poliisi gye tumanyi bulijjo erina akajanja akajanja baakateekawo kuwulu nga abantu bafa sekaba bagambye nti kyagulanya ajja wano sokola bonna nga batuuya ne badduka emisinde era alina gyalaganga aliwo n'atambula naye okujja okuyimiriza emmotoka ne bagambye bodaboda eziwerera 30 ezaggiddwa mu mwala kakati abantu bali ku bodaboda ezo abantu beebuuza baalaga ludda wa singa baali bayimiriziddwa kati bali twewala embeera eno ensonga ey'okusatu ofiisi ya prime minister evunaanyizibwa ku nsonga zino ez'ebigwa bitalaze ate bwo obulagajjavu bwabwe bwakyewuunyo ekisooka baatugambye mu palamenti ku lwokubiri tikiri mulaala embeera yonna bagitegezezza abantu babawadde ebyokwebika babawadde emmere nibo nabwe tulambudde twaliwo mmere ate batutegezezza mu lukiiko lwa mmeeya gye tubadde gitusookedde naye bawaddeyo akameera akatono esseffuliya n'amasowaani byatwalibwa tebalina kye babafumbira bintu ebyo tebalina mazzi mayonja amazzi gaasalibwako kakati obanga gwe ssaabaminisita wa uganda nga tukulengera oli solo ti oliruddawo oli mukuula bantu n'oweereza embale wali abantu abali mu buzibu akakadde kamu n'ekitundu akakadde kamu emitwalo 200 si akadoola naye aka uganda naye ng'oli kampala oli mukwesulwa mu helikopita mufo gy'okujja wano okweta sente oyambe abantu kyabulagajjavu ky'amaanyi nnyo ssaabaminisita atulinde ofiisi ya ssaabaminisita erekebwa ebyo by'okweraga okuduka n'obuwunga n'ebijanja naye ensimbi eziteekebwa mu kyagi ky'eggwanga ekyebigwa bitalaze gyetuyita emergency fund contingency fund zitwalibwe ku zi district ne municipalities ewali abandi zibazitwalibwa era zibeere mu mbalirira zaabwe tirina gye zikola wa ssaabaminisita tamanyi biri eno kakasa bulungi tiwabeerawo abaze okuba wa ssaabaminisita bali mu hoteri za mu Mbale bali mu zi SC balinze okufuna allowance zaabwe ensimbi ez'ebigwa bitalaze zitwalibwe ku districts ziweerezebwe ku cities kubanga waliyo n'olukiiko olulambo olukola ku bigwa bitalaze bwe ziba tezikoze ng'etteeka bwe ligamba nga ziddayo abantu abafiiriddwa abantu baabwe obulagajjavu bwa gavumenti nga eyina ettaka walina okusenza abantu yagala n'ettaka linyinyeyo ebulambuli obwo bulagajjavu kubanga abantu bakyafiira mu nsozi nga gavumenti erina obuvunaanyizibwa okubaggyayo omuntu bwagamba nti wano wenyina akataka sirina sente zigula ttaka gavumenti gasuubiza okubaggyayo nebafiirayo balina eddembe okwabira gavumenti olw'obulagajjavu obwo nebaliirira okufiirwa abantu baabwe naye nga kino ekizibu si kigenyi era kyebandikoze kusooka kulaba nti egundi kakati ino bridging eno yandibadde ne wide culvert era ne cabions ate ng'eriko waguluko kube embeera ey'obudde gye baabawo wano kuva mu meteorological center ate ku luno yali accurate ng'ewoninga nti amaazi agava ku nsozi ng'ezo kati nga luno wanale gagenda kujjula era gaveemu amataba era kyavuddemu akati laba naye poliisi kubeera nti eri kumpi nnyo na wano ku bridge eno naye neetasala oluguudo luno ng'edivertinga traffic egende sayidi eri eyitireeri kugenda mu tawuni neemala ssaawa 25 namba nazibaze kutuuka wano no response kafunayo obutundu baali nga 10 bwokka netaani ntaasatu ez'emmere obutundu baali buno 10 tebulina kinene nnyo kye bugenda tuyamba era kwongera okubiriza gavumenti era ngenda kwongera okwogera n'ababaka abalala ne ofiisi ya prime minister ne speaker okubanga bongera okutuweereza ku buyambi Ekuba kubebe
Sadam. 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 Sad